Inside Story Uganda, real source of political updates. Yenga agamba ndimuwasa ngata abakazi babiri n'omusajja omu. Yesu yagamba nti amuzza agomubisa. Polisi n'akola ekidiini kye nga kibweteri. American police bwe yagenda omulumba nayeeyokya. Kati ono omuserikale yali ali Iraq nemufiira mu baparents be n'agenda mu kibuga Oklahoma n'atega bbomu. Bali at 35 we would have a department in the police. They have a forensic experts. Immediately a scene of a crime is ribboned by Jisiba. Yes. Scene of a crime has to be ribboned. Yes. Concord yamale myaka aga ngate gwangako yagwa mulundi kumune bajijjawo kubanga America bwe bagenda ku mwezi Europe yatula ne ganti fetu college nekola Concord. Kakati Concord bwe yagwa bajijja mu bwengula bw'ebbanga zalimu 40 baleeta abasajja abagezi nga Bamirundi ne babuuza nti Concord ekigisudde kyeki. Abasajja ne bakwata magnet ne bagissa ku landiwe bagenda okulaba akuuma akasana omupiira gwa Concord be basoma forensic be basiringa off scene of crime. When you do intelligence, 40% of the evidence remains at the scene of crime. Buba wasoma serialism ulitwe makerene nyotaze abasajja abazungu bazi side from Lance Corporal to Corporal. You must have investigated the case to its final conclusion. From Corporal to Sergeant, you must have investigated the case to its conclusion. Ngakweba kuliza neno ganti buli mwana afudde makerere atandikira ku mayinja asatu nga yasoma polisi tukakubireko mu ngalo. Mumulowooza lwaki abazungu amagye gaali gabaseni yafuba akadeti policing ya police. Why? The demands of an educated person are high. The demands, let us see, if all of the soldiers were highly educated, they would be mounting roadblocks never babba. But the demands of a man atali muyigirize nnyo alo tayagala mpenkoni yavugira kachikumi when we are at the campus omwana wasomawa ensi etoko ya no kakati abazungu bali bamaze okubala ti demands z'abaserikale era nkirabidde wano ku mulembe guno gwammwe ku government yamwe naye kimanyi bulungi nti nno okuvedda police tamalaga kuza muntu gwe no. In fact, nga ye department elwawo kuza when you go to Malaysia, buli mwaka buli muntu afuna rank empya. All of police women in Malaysia are virgins. Right. In the 60s, a police woman to get married had to ask permission from the Inspector General of Police. Nga okwana omuserikale wa police ali criminal. It was a crime. Okwana muchi. Kakati bali abasajja abazungu bali bamaze okubala. Criminal can marry the director of side akolo. Nga byonna bifuna ki ewaka. That man to marry a police officer had to be cleared, vetted by security. What is the intention? Sokudira mutu kuwasa toyita kungamba nti omusajja akwanya house galo wange n'ekitwala layitire. Ayinza okubanga ayagala kujja kuyiga security ya waka. Si mwezi bwenzi. Mu house galo bonna bali wakwana wange. Yes. Walekedde kuba bwensonga. You don't take things like abawala abafumbira president batigalo zibe. Why should the man be interested in Museveni's tigalo? What if has motives? So these are vetted, which should be housed somewhere else. Hide it. Tuliko nsonga za byakwerinda security n'amawulire tebakola kintu kituufu. Kakati
kyatugamba nti tu I know nkugambye nti omusajja oli Rukahoma bakwata basangawo yakuba Rukahoma nategawo bomu nabaga nti I respected tumukunde kucha bomu ebiseera biri nemuhwezi neutafiiri balina akiri mu intelligence bagezi to be in intelligence you must be naturally gifted oba balya nnyo omuganda akugamba nti omusawo abanga omuliika nakuwonyeza abaana don't mind about the expensiveness of a doctor yefu muhwezi likes money but if you fear education try ignorance olabe kasamwa ajjawo abo abasajja abali mu intelligence abagezi abalina nakyo intellect nemudda mu realism mwagwo nti omusajja bali bajja ne batunuulira scene of crime basanga bwakisolo ya motoka ne bagitwala mu laboratory ne balaba omwaka gwe bagikoleramu ne bazuula first owner ne bakwata abasajja abaaliwo ani yalaba abasajja bano viking 1 viking 2 mu poliisi mubeeramu abasajja abakubi b'ebifaananyi abasiizi before the cameras didn't we have pictures a picture and a photo are different a photo is ya camera a picture ya page nako bifaananyi bisiige byakawesa nga bamuse yes nga babisiize nga bagamba banonye naye nga nabyo tebiri babalina nga tebitegerekeka has the police abakugwe balina abasiize anyonyola nti abadde bwati ne bwati babalina bebateka ku department we ole batera kusiga kani yakulu invest in such a forensic department abimanyi yabimanyi akasoma course meka because in 35 years we would have all of this mwali badde muyina ne babishop ne bakalirinaadi ne bapastors abali entrenched mu system incident nebera mu district 2 okumala mwezi abantu abafa gisafumula kapikipiki akera kubambizi ku kyalo nakwana bakaba giso n'engalabiye giso bwe bamukula n'olulimi lwayo talumanyi giso batekawo ne bapiso biseere mbalaba mugende musoma akatabo police intelligence basoma akatabo muzimu bwakasooba nnyo all of these retired soldiers and retired security people would be reserves in the mubyalo reporting mubawaya ne mukabba nakasente kuba nakateekawo Masaka DC bamwina jakabba akaba informers ne team obolya abaganda twayina bambeka abekooti abaganda nga tunyina omubbi mwabawulira ku omubbi ow'ekkooti ng'oli notorious thief. Every time you went to your home you reported to the police first. A notorious thief gwe basibye emirundi emingi. Anytime we would go to his village to visit we would report to the police. Mu kitundu mulimu omubbi ow'ekkooti. Security police nzize kukyala kakati nkugamba Giso n'engalabiye ali Masaka yeetala. What's the role of Giso? Giso akola ki? Najjayo ka pisto ke nanywa omwenge n'adduka tasogolola internal security officer n'engalabiye n'akapikipiki abba bubizi ku kyalo yagenda buli ewa embizi we n'abbawo kilo. How can this man you should have security? How can you announce this is a Giso? To get what? Gombola internal security officer. Tali mereshed mu society. Bali batisi bamanyi na mumanyi. Bamanyi no balangirira. And why does he need ne kumukolo? Ono ye Giso waffe kubire komenda. Giso wafali wano ye. Aba bamukwata. Giso kayogereko je tuli. Giso kayogereko je tuli ye. Ye Giso yaffe. Giso yaffe mwana. Kiri Uganda wano. Security Service M16 commander we M16 ibungereza twali amumanyi prime minister. He is only known to the prime minister. The commander of M16 yabangereza twali amumanyi kujja kutagenda mu parliament mu approve naye mwe mugenda ne mu yamanyi kuba esingali CIA parliament yajjawo ne gundi zino sente eza security explain Chobora badira gundi badira ono tumwebaze nago babala district abawogera Museveni balugasa bani
nibo bagobere babajjamu bonna bantu bano. Kakati nkugamba nti omusajja oli bamukwata, but there was an Arab who had slept in that city, was arrested on his way to Saudi Arabia. Oni yagala kukola revenge y'abazadde be. Yes. Abafiira naye bwe bakwata gundi eri eno actually ya motoka babajjayo bakwata omusajja faama yabagamba nti abavuka babiri baziwa ne bamusaka emmotoka and they were arrested. Bamusalira ayine mundu kukundi ne bamusolanga mu kyasi wa America. I told you I used to respect it. Lieutenant General Mukunde, why I used to find him reading Mossad books. I doubt, strongly doubt, whether the Ugandan side has a library. Whether somebody can if you go mu bookshop, where do you get these things? Cases are similar. Tumujukira gundi. And the sent Vasines Mamitama. Kati waliwo Dr. Derek. Abana banje ab'emyaka egyo babatuma ba Derek. Inspector Derek. Batumulaba mu German. Black and white. Yes. He used to prove that you cannot commit an offense and run away from it. Inspector Derek. Football made in Germany. We believed that Germany yali etwala World Cup. Ate mu kiseera ekyo nga Brazil egitwala. Ezo program zaalagawa. Inspector Derek. Bazina abapolisi bamu. Do they have time to think? Intelligence is natural intellect. Kakati nekugamba nti abasajja bamukwata, but they had arrested an Arab who had stayed in that city. Nga bano bemuyola. Njagala mumbuulire bemwayodde kooti evunanira ku bintu bibiri, an eyewitness or circumstance evidence. Alibi. Let the police tell us. Waliwo mwakozeko cordon and search ne mukwata ebijambi ebiriko omusaayi. Nabadde nnyumiza mutani wange yajjo. Ne mugamba nti gwe kankubuulire. Tuyina ewaffe bakuga nti ekimu kinoonyezanga emmundu y'essanje. Amini yatya nnyo Tanzania. We had Masaka Suicide Regiment. Mmanyi bano abakulu sibeera nnyo nabo. Kunyumya bintu ebyo. Beekola emirimu gyabwe. They are very busy people. Kakati naye byakola tebabinoonyerezaako ku bintu. Kubayamba. Tutubadde nabo ffe bayinza kitango buli lwosoma unangoga nti I benefited a lot from my father. Kakati nkugamba twalina Masaka Suicide. Nga bw'ova Masaka Suicide tuyina mu Buyambi ebiikira waliwo barracks. Nga bw'ova ebiikira tuyina Essanje waliwo barracks. Nga bw'ova Essanje waliwo Sangobe waliwo barracks. Sangobe yali esinga okwatikirira ennyawo. Ne Mutukula. I mean fortified the border. Kati omusajja yeje nakwazalizaako mukumubulala. Wamaje yakwana omukazi. Omusajja n'amugamba nti mwannyinaze n'amukuula. Kati yava mugamba nti wamma mukosigaze emmundu mutukomewo bagenda mu lusuku. Sajja bwe yanyiiga bali temanyizikuba yagisuula mu ttooyi. The man comes back, the man had disappeared. Bubanga limukutte. Lwaki gwotwala mukazi wo akuule bwalemera kuwa amagye. Kakati what they did, the soldiers, the man reported nti emundu yange omuyekera agitutte. Abajasi bami baali batya abayekera. Kubanga emundu y'essanje. Ewaffe waliyo omusajja bamuyita Sebowa. Amini yalagira nti kiro y'ennyama nnyana y'ekitundu buli kiro. Taata wange yalina bucha 10 mu kaliisizo. Era nze nagobanga ente, I started looking for money very early. Nga tuddira ente ntuzisibwamu emigwa. Kakati tulya kabuyi. Kakati abajasi ba Amini bakwanya abakazi awo nga bwe nkugambye nti the border was 45. Kati abajasi ba Amini bayingira mu bucha ya Sebowa. Pakiro 10 babuyi 5 kati n'amanya nti ku siringi nnya kitundu tagenda kuddamu kukola ki kusuubula ateme ennyama akaaba naye abaserikale ba Amini tebasobola kumanya wadde bizinesi lwaki akaaba. Kakati omuserikale yasembayo nga bamusasudde siringi nnya ekitundu ente yonna bagitutte teyajaddamu kusuubula. Sebowa yakwata ejjambiya n'atemako omuserikale wa Amini ensingo omutwe ne gugwali omuyekera musise abasigalawo
abaserikale bami badduka emisinde okusiba kyotera Sebowa nayingira ekibira ky'Ennamaguma yajja Amini avudde kakati abaserikale ba Amini baali batya nnyo abaki ayekera era ebyo bimugamba bino basudde ebibaluwa mu 79 bakolanga obunankane buno emisalaba kugaana bantu kutambula kiro antiro Amini brought mayumba 10 nga ekiro tosobola kwogera abamu no to keep you inside. This was done by Bayekera. I wonder why the tactic that was used by Bayekera is being applied to Museveni, an expert on 2 years ago. Yes. Why did Amin bring Mayumba 10? It was badirango obusalaba obwo naye nga obusalaba buli intended tiwe tutadde akasalaba is a former UPC man. Yes. Amin yafuukako minisita wa health nga bwe bava Tanzania bagenda enegindi ewali amazzi agookyako nti aba baleese kasiru yayogera Amin naganze minisita wa health muddemu mubaleeta abayekera bayingira buyingiza. Amin had intelligence. In fact bw'osoma akatabo wene Uganda bakugamba ti Amin yafunanga intelligence from high Tanzanian security people. He only failed to use it. Kakati nkugamba nti batyanga nnyo abayekera. Incident ey'emundu y'essaanyi. Kati omusajja abamagye bwe bajja omusajja bamubirawo essasi baati omuyekera kati kitegeeza nti ku nsi tekuli amanyi mundu gyeri. Abantu babajjanga mu taxi banonye mundu y'essaanyi kumbe eri mu toilet bakubala tulini zonna ne bazijjawo ne bakubaki kati njagala nkubuulire mu kitundu ekyo Cordon & Search eriwo ndaba embwa abatambula n'embwa. They even tell you nti n'emmotoka zitambula. Kakati nkubuuza bw'oba olina essomero nga lya mixed school nga bwala abasula mu ddoomu yaabwe n'abalenzi mu yaabwe nga wakati wano waliwo abasecurity abavubuka tibasobola kukola byansonyi mu kibiina mu puleepu babeeramu nga babakuuma abawala embuto ziba zaabaki ziba z'abakuumi. kakati in this case awo ziba z'abakuumi ndoozazeemu bulungi mwami Tamba. If everybody is under curfew, so we move at night. Maybe can be who is the source of security? Ngalabi enja semu nenkugamba nti sebasose ekikola Museveni yekka obate olwokuba abasajja batyanga Museveni Tanzania mu magamaga ejjinja abajasi bayiye enkola ekuba obutayimbu abantu bave mu bbala emisana akatayimbu akali ejjinja wano mu Kabuuzi. Ask people about butayimbu whether it is different from ebijambi, because every group that wants to create insecurity brings tactics as intimidation to keep you indoors. Museveni yalete naye abantu babajja mu mayumba gaabwe Museveni yalete emirembe giriwa. If you want to defeat a revolutionary, you force him to undo his early achievements. That's what we do. If we want to defeat a revolutionary, you force him to undo his early achievements. Mu government ya Museveni mulimu abali Museveni yagamba nti ewaffe waka ng'empiso bwebula mattresses used to be turned up tunonye empiso. Nabuuza, how can a human being put in a kabutu? How can a whole person disappear if a needle cannot disappear? If we want to defeat a revolutionary, you force him to undo. You force him his security to undo his early achievement. They are fighting a revolutionary. If we want to defeat a revolutionary, arrest them. The moment you know them, arrest them. Arrest them. Atulinde Buganda kwa kasibye jayo why? Amavundu. They want money. Ababaka baffe. Mwanga kivumbi kagenda timu ye plabe. Don't tell me about those people. Bagala kwata Museveni bujeka. Kakati ngukule ne gamba. Nabaga nti abo basiru. Those people are fools. How can you provide a solution nga kutechimanyi? Are you more security expert than these people? Nabaga nti mu nsi ya muti mwina bwongo.
If I know that my brother was murdered, like a fake car, how can his biological sister come up to contest? By coming up to contest means you know what killed your brother, that for you to be spared. And even his son. Over you, right? Nti oli bamutira bwenzi ina kyangamba the moment members of the family come up to contest, it means that you know for us we are safe. You would be scared. Nemo muweje temwina intelligence kitegeeza bwongo ndikakati kankobuli program ko yali kutele Facebook or so tukobera ku ABS TV nti era ko homa tachi chima cha motoka kiri in a case of Concord baleta chi magnet ne bale bakulani kyechagisaze intelligence watu wali kino kitu twafunya anti kakati nkubulira ndi tusola kola kintu ekyo vijambe tabile bikako kakati nenkugamba simi yini let me tell you. Ata abantu babajja mayumba. How does the police get information? Police musi yonna bweremererwa eteeka waawandi. For us we are failed. Let us also involve the public. But the police to get information, it must be credible. Sio maneno ulipata. Bateka uko alobukadde 10 abuleta alito mutogwa itongwa there must be people like me. The government must have people like me. President Museveni. The public, that's why I'm proposing in the offend Muhoozi Kainerugaba. Let him station his anti-Iran forces. Not Uleyo. And that ways, I took mu security abaduka. Ngambaronya chitabakazi bwakiso nakyo kyabulaka bakwata abatta abakazi nzina bakuba. Kakati kankubuuza. I'm moving it one to say. Omukyala bamuyita mukyala Muleeba. He is in prison now and is watching me. Because all of prisoners, people demand to watch my programs. Many people hide. Nemusekanso ku Mulembe gwabwe nemubukedde beegweka wansi bandabe. Yes. Abantu beegweka bandabe. I used to take me for granted. President yasasulia program ngampachi. Amazo kulia bilioni 10 mbwe nchanzireyo. Okumanya basajja bano bajozi. Waliwo abagula mu shares. Tukwa kati $13. No linda bamu wanga mutte mukazi wange w'ichengera yazira mu nyumba. Are you stupid? Ndiko gamba nkomewo. You have a talent. You know kuvangwaya fe. You go to college. I'm a man who knows my talent and my political value and commercial value. Engoyo jiraba. Engobeba egudde mu kyuma. Etegeera baagala ddiba lyayo. Eryonona. I know my political value. Political alliances are made on mutual respect and partnership. Nobody can give me money. I know why you like me. I know why you are looking for me. Because you have potential. Because what way I was, I'm not going to say potential. Come and we discuss. What are you giving me? Because I know why you are coming. Omusawo Muganda you know kutegera faza akimye kikatonda wagani. Demand. This is when you raise your stakes. I know why you are coming. Let your man say come tani wakajijo bani bamutani kitawini bamutta. Tutule gwenkubye tele kutesa mbwenja kakati president ya mbabanje emilioni zange rusango babutabu wange bubuno bonna okalabaka shikalu nyankole president yangamba ko babutabu afu bonna mbabanje emilioni rusango bitanze babanja bilioni mune ekitu okugaruka nyini buyinza nangamba temumwa sente ajakole nange kokachi ninja baba kanona yi siona kusanga ko mukazi gwe mu obujozi bwe munyino ndimbwayamu ama yetoko jamale tambo nina kubera kwa chiko kulindi maje ka Germany akabaira munna anda America kamanda obubujozi akati nkugamba police eteka mukyala Muleeba yatta mujjawe and convicted
ne bwe bagenda okutta omukazi yali ntinde eyo omupiira ne gubalekeko mu kkubo abadde genda okutta abatemu omwana aba asiba omupiira ne bagamba munnaabwe kuti tugenda kuwa sente n'omukazi yabadde alemye okutta nabagamba nti bane omukazi yabadde mulungi nnyo ate nga alina olubuto omusibi w'omupiira akolaki awulira mukyala muleeba bwe bamubuulira nti omukazi bamusse yakolaki yagamba yakubira munne munnange webala kunsabira akazi bakassa ebintu byabaana bange kakawusigalo kekagikwata mami tanadda yali kasse if you kira ewuwe nayita omusawo omuganda nakwata omuzimu omwana kawusigalo n'abalaba once the police when it was still the police tanajonoona president yagamba abasajja babiri abali muleeyi are these idiots still breathing Ugandan air sebo balemerawo bagamba akulo otukwata olina okutumulamuzi nga tuli sure balemerawo gavumenti yeribeetikka olibeerawo endala eno tesobola eremeddwa lwaki nti baba bulakamiringa kakati nkubulya negamba nti kasita polisi yateekawo ekirabo eyasiba omupiira yavaayo akawala kavaayo bagenda befunira ku kasente Muleba was convicted on circumstantial evidence was an accountant in abe masaka mbaterewo ku birabo kugambye nti afende muhozi yekka polisi eremereddwa afende muhozi agende yamala ennaku ezi abantu bagenda mubuulira abe masaka bagaye nti era bajja kumugamba nonabo baagala sente era kyokulaba zikyabakolera omusajja gwe bayita katongole bamugaa nti iluminati naye nga bakaleka amubyeko ennooni yeroola enamba omukazi we yavuganya neeno navuganya mole neŋŋenda neziya omusajja oyo nga n'omusajja mubunana naye nti yatta naye omuntu nga tamumanyi ankubira ku simu he disappeared I know kasolo ankubira ku simu babadde bamutwala kati kane kasolo ringimi manyi nti babakubira esimu ne babagamba nti ate oyo yakuleetera ebizibu naye nza porofayiro yange eba ekoze eki nti kasolo nabalikodinga n'okutta omuntu bamusuule mulala eyakasolo ayise buli kasolo nga nebalagira nakalema fosfaringe mu ministry of finance basibe kasolo bamutaddeko anandagaalo ayereputi kasolo kulikodi mbiina nenkubira chairman waffe kisekulu nemugaa kisekulu toyina kino nakino kisekulu nagati wa kasajja kafa kalagala eyo bakayita mirundi naye bakayina biteeko bakayina bidandi buli kyenkula wano kakirabo naye kanihirigimi oyo katongole kanihirigimi ekyokugenda tumaze kitegere kakati nkubuulira nti ebitimulimu Museveni ate bakwate why should kubanga akwata amayekati bagala mulya Ssaabasajja Kabaka alagidde ab'ebijambiya bayimirirkasonga ono yali ayagala kutunda nagundi Bobi Wine omukaddeme wange mukadde kati bamukoleramu ssente kati Buganda eyingiriramuwa if Buganda did not detect if NRM did not detect nti bagenda gikuba mu Buganda ate kambabulire nabagamba nti Bobi Wine kivumo eri Museveni abaganda balina ekibabanja kati ate anamubba biri akagajja kubawo akagali nga wanvunza address the real issue in Buganda ensonga bazogera this one abantu amawanga gonna agasinza okubwa gagenze gatwaliwa abasajja abakubi b'engatto ekawe ekirabo naye nga afende muhozi Museveni yasigaza afende muhozi naye PDF yali musale bajja kulowooza nti agaba ssente muhozi akuba ettenti ekintu kyo kitegeeza kati ekyamagye kubanga nengera amagye gakalakane muntu mu Kampala gasusse ebitaliwo dda ono aba ayite eno n'ayite eno n'ayite intelligence batugamba mu intelligence kiba kitegeeza ki nti ekyalo okunoonya ne gavumenti okunoonya kiriwo ekikunoonya akiri gavumenti ekunoonya bana omusajja obuyaga Escobar ng'ewaabwe emedirenyi yabazimbira ebizimbe nga bamukwata kwekyo kati tebabamanyi. Do you think those are killing people tebabamanyi? Two, singa oleeta enkola nti buli afunyisa muwala wasoma omuwa ssente osigaza abaana abasoma. Why do you say
that every family that loses a person in these murders is given 10 million. You are commercializing the whole thing. What determines it here for the Bijambi? A doctor. But you cannot put to work. Never know. Let me tell you. They are commercializing the system. Owa COVID government ye muzika. Oli abera onaga bashitayo Omuntu wa COVID government ye muzika okukaddo. Busatu. Who declares you that you are a COVID man? This is a COVID patient. Era government. Yes. Kakati oli dokita mufura wa COVID n'alya millionaires kamba buliremu. Amawanga gonna. That's why I'm telling you. The person who gets intelligence must be natural. Bamunoonya mu kibiina yakolanga ki? Naye intelligence tebeerawo ku total loyalty. You must be naturally gifted. Milioni 10 ezo nazo ziyingiza kati. Abazungu bakizuula. Kisawe ekyo ky'episawo. Kawumpuli yali amazeewo abasoga. Abasoga kati banaaba mu maaso. Ne balwala ki? Amaaso. Many of doctors abajjanjaba amaaso baki? Abasinga basoga. Basoga. This was affirmative action by the British. These are stubborn people. They are no people. Abazungu ne bagamba katulete kyabazinga. In 1919, abazungu baleta kyabazinga. Azimbanni. Instead of talking to stubborn basoga kings, onazinge banne kyabazinga. Ne bamuwa sente. Abali bava mu ndyo 14. Nadiope kakati okuba government ya Museveni tegaba kyabazinga yababula kyabazinga okuzinga bannayina okubanga alina sente agaba scholarship so nanyi omwenge siko bawe emotoka n'agitunda they paid to get kyabazinga ali kubuulira kyabazinga yababula obayise bogenda okonako n'obuntu olokolapo kakati abazungu ne bako abasoka is a good study in 1928 abasoka baali mapamba asinga owa Buganda. It attracted the attention of Governor Crawford. Nataka industries. Bano bibajoko bujojono nalagira. Omulangira kadimba naye navaayo. Bibalagira obulagi. Omutanda agambye n'ayomba enkono. Enja nalinnya motoka n'agenda nalinnya ennyonyi bamujja. Ono yo nava no sente kasolo n'atwala sente Mairoland neefu. Sibe bano sibe basoga. Kasolo yatwala sente. Era nze I have two basogas from basoga women. Very stubborn, very independent minded. Abana bange. Very ngoli mugezigezi. Bwindene gwogambye oli ali mu security nga ali ndikira bachi wajja batawanya ensino. Nyoka abera ngo munyolo naza ku kika. Musoga agani. Buli diso mukambwe yenna bamutwalanga busoga. In the colonial times. Buli diso mukambwe bamutwalanga busoga. Kakati abasoga bali mapamba ngo wa Buganda obungi. Governor yateka aleta in 1928 envujo and busulu. Abasoka be batuyamba musajja governor yabuuza bana abatalagirwa bali mu batya pamba. Governor akanga balabukanga zinole chapa mu nyuma enchani bakkiriza. Oli mu program omukulembeze w'eja nja kuyisa obucha kabanga abazungu ne bagamba nti abasoka baganye okutembeba. Bagatuzitire kimwatu sanga nazo. Emmese. Kati abasoka ne bagamba abazungu ne bagamba nti nedda. Buli mukira gwa emmese tukugula. Abasoga ne batte emmese. Ne bazinoonya embeba. Banoonya embeba. Naye ate abazungu baali bagezi. Colonial government yali yezi. The terrors were taken to church Ofatole. Ng'emikira abasoga gye basse. Bagitwala mu church nga wano. Kakati ono pasa wa wano n'akuŋŋaanya emikira n'agitwala ewa gavana ne bamuwamu ssente. The churches, religious institutions in Busoga were constructed on money accruing from the tails era abaganda bagati etunzi liwala emikira gy'emmese gibeerawa naye kati kuteekayo omukira gw'emmese nga bagugula ebusoga ku road block bagiba baziba kakati olw'okuba abasoga olw'okuba abazungu the rat scheme yasucceeding ebusoga wumpuli naggwawo the bazungu realized they were spending money on kawumpuli because of embeba. But the basoga were stubborn. They refused to kill embeba. Kakati ne baga nti muzitte ate gyo temyeko mukira ewona. Kakati judging from the success of Busoga,
the Europeans in India started the same scheme. Ne bagamba mumanyi abayindi mukyafuwaze ekibuga abazungu badduke possibilities ekyokubiri mulunde emisota gye babojja kakati abazungu tebajja kino ekyebusoga ne batamanya the difference between the Indians and the Basoga. The moment the colonial government in India started buying snakes, then it led to commercial farmers of snakes. The money that was intended for the project was depleted. Babule misota nga babule Messi. In the Basoga it succeeded. In India it failed. Kati pejetu batu bagamba. Yafuka project. India bajunda. Eno batanga busi. Bano baluta. India bano baninga kulunda nga batunda. Bano India bwe bakola. Bage bana babuza ne mbagamba nti muri mu bugaga bumutamanyi. Abana ba senior 5 ne 6 abakola biology. Bate bikere. Ne ani azirunda. Uyu mugaga muzimu.